Gwa vumbulwa, oba gwayiyizibwa, jjajjaffe wamala ekyanja. Wamala ye mwana wa Ssenkungu, naye yalimu mwana wa magezi nnyo nnyo nnyo. Ye yavumbula omubala ogwo, osanga ng'agujja ku mulimu gwe yakolanga ogw'obukomasi. Nga bwe nabategeeza oluvannyuma, wamala oyo yavumbula okukomaga najjwa ensonyi ku Buganda ku luli abayambalanga amaliba, abamu nga baana bato bakunnumba bute baatandika okwambala embugo oluvannyuma lw'okuvumbula kw'embugo. So ayogera ku abakyanja nkete. Bw'oba onookola omulimu ogw'amaanyi olina okwesiba n'ogira ki n'onywera, balina okwesiba nga Bukedde ne banywera. Omukomazi omuntu ogwo okukuba guvaako obuleebo, okugyako n'amasanda g'omutuba gali okuba nga aleeta enkalamata, si kuyinza naye galeeta enkalamata. N'olwekyo oteekwa okuba ng'olina amazzi, yakakasanga nti mundeku amazzi gali okugera ki okubaamu. Abuzadde mwegali amazzi. So ebyo engeri gye yajja okuyiizaako n'ebirala. Ekirimala abasajja ziri banyaga ebiseera ebyo ng'Obuganda balwanira bulwanire, balwananga ne bava wano engeri gye babugaziyamu.